Nyogero kwaniriza ko abanne Bukedde TV 1 ngabwe nakutegezeza ntorunako olwalera amakanda tugasimbye wane mpiji kutisawe batugeza ko kuwayamu na abantu bafe era wensinzide okuwereza amawulire agabutikide akawungezi kano tusasire olwebye bitatambude bulungi ne tujja mu kokikerezi na enchwa tujja kutambula kiriza gakawungezi kano ngatandike no runako gulo bananyini basi abegatira mu kibina kyabwe echa United Bus Owners Association abavuddeyo ne balangiriranga we bayimiriza kedimo kabwe oluvannyuma lw'okufuna ekiwandiiko okuva mu gavumenti ebitundu olunaku olwaleero Bbaasi Zizzeemu okusaabaza abantu era omusasi waffe alina ebisingawo olwaleero abasasi baffe bakedde kutalaaga paaka za bbaasi zonna okwongera okwekenneenya embeera y'ebyentambula nga bweri ng'eno basanze emirimu gikwajjamu eno bbaasi ezitali zimu zirabiddwako nga zitika abasaabaze era nga batambula bulungi nga abasaabaze basanyukidde ekyabannanyini bbaasi okuddamu okukola kwe babadde batawaanyizibwamu wabula bano bagamba nti ensimbi zongezeddwamu komu bali tugambe nakitundu kwetaano kitundu kino abavuzi ba bbaasi bakinyonyoddemu emiwendo gikyuseemu kuba engeri emisalo gye baagala okubeera nga tugikavalinga tulina okwongerako ku miwendo embeerera ekyatunyigiriza kubanga abasajja zo sente bazaagala okusinziira ku baddukanya paaka za bbaasi kino kibayambye kubanga embeera ebaddewo bagigerageranya naya lockdown kyokka kitegerekese nti olukiiko olubadde lulina okuba wakati w'abannanyini bbaasi n'emisolo by'entambula lwongezeddwayo okutuuka ku lunaku olwokusatu olwa wiiki ejjamu olunaku lweggulo ssentebe w'abannanyini bbaasi Solomon Nsimire yavuddeyo n'ategeeza nga bwe batalina ssuubi lisasula musolo guno tugenda kukola nga tetusasudde era tetugenda kusasula ssente ezo akeedimu kano okubaawo kyava ku kitongole kya KCCA okuyimiriza bbaasi okutambula nga basaba omusolo gwe bagamba nti mungi bagamba buli bbaasi erina okusasula miliyoni 2.4 on top of kwezo sente zetubadde tusasula kumpi bukadde buna zetubadde tusasula buli bbaasi okugiteeka ku luguudo paaka ffe zetukoleramu aba bbaasi zonna ziri private buli bbaasi gye mulaba efuluma paaka zino tusasula 5.13 katubagamba ku sente zetusasula omwaka buli bbaasi esasula miliyoni 19 disani matyaba nawulya mbuyondo bakusakidde guli erino